kupale kwe kuomira kwa mkutu kwa Uganda lifestyle. Sega wa mwuri shidigema nyagange. Chino chirango, chigendeli abantu mwenna mwenna. Abali barabieko kumwana, Shaukan Chijambu, miaka 17. Ono, bazadewe bagena maso n'okubanga bamulanga. Okuli Janat Nsubuga, n'omwami Hassan Sengoba, ono nga Salongo. Banobaga amanti batuze awe kabale kisangiwa mu Busega nti mu mwezi gwali gwa September omwana waabo oyo Shaukan Chijambu nagena maso n'okubanga ababulako yababulaka atya bamutuma ekyokulya kubanga yali afuse China bamugamba kale genda kuduka ofune ekyokulya kyogenda okunywera ku chai bwalo nafurumamu n'agenda bagamba kati miezi ebiri tebaddanga mu mulaba guno sikwe gwali kusoso omwana ono nga abula azenga abula n'emirundi gyabadde nga abula munnange nga Katonda abaterako ekisaakye ne bagenda maso n'okubanga bamulaba omwana ono bagamba nti ku mutwe tezigatta bulungi era yandibanga munnange tategeeranga gwe omuntu wa bulijjo era wonaamutuukako ajja kugamba nti nze Shaawu Checho kacho kacho kacha ako mawo okutegeera. Jukira e Shaukani. Na iye rinyali ama nze Shaawu. Nze Shaawu gwani nze Shaawu. Nze Shaawu. Aunga asirika. Ibira labata bitegeera. Kale gwome na wenda mzira chisa. Anamula bako. Amanyanti Janat Nsubuga. Ane Hassan Sengoba Salongo. Bebazadebo muanoyo. Kati. Awo nga tugeze maso n'okubanga tuvaawo. Bannange enseeno erimu ebyewuunyisa bingi. Simanyi ki kituuse ku bantu abantu bakyategeerekeka. Lwaki njogedde bwe nti. Omwami ono agenze maso n'okubanga asobya ku mulalu. Tubeerawo ne twebuuza abo abalalu ababeera ku luguudo. N'omulaba nga alina omwana omu alina abaana babiri baani ababawa embuto balalu bannaabwe oba kati nno Samuel Kamau ono bambi aswadde n'aswaluka yageze maaso n'okubanga agwikiriza ku mulalu gwe yasanze ku luguudo mwami Samu ndowooza omulalu ono Muntegera yange ne mundowooza yange alina okubanga kabadde kafuuka kamereke. Mu kufuuka kamereke bwatyo ng'agenda maso n'okubanga amuvumbagatira n'amutwalawo mu kasikosiko. Kubanga abalalu baneeno weegendeza abako ne street yemu kwasiiba ng'abeera okwo kuva ku makya paka kiro ng'era okwo kwaliira okuba kuwalira kasasiro. Uzi nari ya kasasiro, uzi nabira wa mamenga, asabiriza mumpola mpola. Kati ono bambi, wabadenga atero kusiba, wabadenga wensi kosiko. Kati nakuzomu bizibana, ono wabange chikolo wabadachi kola. Chadachi bama zene bamugwamu. Kati, omu, akubaganda bomuchalo ono, omulalu, yabadewo, agenda ulidanga mubisalu. Aulia yo muntu afulumya mama robozi gomu kwani. Oyo nono nga yabadde mulalu. Mukufuluma ama robozi gomu kwanu. Nibagala bayingireyo. Balabe ateba ani abeeri gombera mukisaalu. Mattu basobye mpola mpola. Nekyagenzo mubukako nga ku muganda we amaaso kwakuba. Naga muno si mwanyinaze. Amasa amalala agendo gakuba ku mwami Samuel Kamau. Ononono nga kuchalo ba mumanyi. Mutuze. Na mugamba sebo. Okolachi. Wanono n'omulalu ne wankubadde babadde babasangiriza. Yabaddala ganti anyumirwa. Yabaddala ganti mwattu. Ensozi ebibuga. Byonna byalambuza mwami Samu. Naye ayagalo bimulambuza. Na yolo okuba nti baneno bakitegedde nti omwami ono ye musobya kubanga oli mulalu tasobola kutegeera ki kigenda maaso bayangu ye mangu mangu okumukebera bagenze okumukebera nga tatadde okuwadde akapiira ak akamu
Kondo munga tata deko. Yagenze live. Yagenze live kumularu ono. Ono chechasinze okugenda maso n'okubanga kibanyiza. Nebagamba nti ono amateeka gaino kumula mula. Toyinza kugenda kumularu. Nga toyambadde. Ane wobo yambadde. No wobo yambadde. Toyinza kugenda kumuntu bwatyo. Atete gerira. Ngane wawa afunye olubuto nebamubuuza ani tata w'omwana. Tasobola kuma identifyinga. Kati ono. Bwebatyo. Abamu tute. Bwebatyo. Mukoti. Nebagenda maso n'okubanga bamuvunana omusango. Ndozera ogwa rape. Ono nono. Bande chimendeze chagenze maso n'okubanga afuna. Bamu gamye nti ogenda kugalibwa emyaka makumi abiri. Ogenda kusibwa emyaka makumi abiri. Lwaki bamusalidde abiri? Oyinza kugamba yee bannange tegibe esatu ena. Bamusalidde makumi abiri. Olw'ensonga nti n'abantu abalala abali eyo balina okumanya nti omuntu ali insane. Toina kutyobola ddembe lye. Toina kikozesa nga advantage. Nti kangende mukozese kuba sina sene zigula malaya, kuba sobola kuwana, kuba sina mukazi. Kati ono bwe batyo, bagenze maso n'okubanga bamusalira emyaka kumi, agenze maso n'okubanga ajikulungula mu nkomyo. Bino bana banna byabadde eyo ku kyalo Mulanga, mu ggwanga erya Kenya. Byabadde Mulanga mu ggwanga erya Kenya. Omwami Samuel Kamau yagenze maso n'okubanga akola ebyambyone ebyo. Kale kimanyi nti mwebuuza yi ate omulalu yabadde anyumirwa ng'anyumirwa ki? Ye talina musaayi. Ye si muntu. Ye teyeetaaga kukyusa yingini. Aba yeetaaga naye si mu ngeri bw'etyo. Si mu ngeri bw'etyo. Kubanga osobola omusiiga obulwadde. Osobola okumuwa olubuto. Ate nga tosobola mulabirira. Nga tosobola mujjanjaba. Kale genda ku poliisi. Oba mu ba famire. Omubasabe. Obagambe nti njagala kuwasa mukyalo oyo. Hee. Ebiseera bisinga nonna abantu. Oba famire ze zibeeramu abo abantu abalalu. Basobola muleka n'agenda ku luguudo. Naye ne basigalawo nga bamumonitalinga. Bamanya nti kati waali. Era wayosa olunaku nga taliiwo. Oja gendo laba ngo mutima gubali mubanga. Era batandikira okunoonya. Muganda wafaliwa. Yabuliddewa. Munange bwebityo. Nene wane mugwanga erya Uganda weriri. Oba webiri. Omuntu n'omulabanga wakitiibwa. Musajja mukulu. Naye nga mwattu bebazaala mu abo abalalu abali ku luguudo. Mwe bali muneeno. Nze nina ekyalo ekimu kye mmanyi. Kwaliko omulalu. Bagenda maso n'okubanga bamukozesanga. Bambi n'afuna obulwadde. Mu kufuna obulwadde bwatyo yabeerawo nga omanya ebya Katonda. Naye abavubuka basigala bajja. Bamweganzikako. Paka omukyalo no bambi. Engeri gye yalitamira ddagala n'ava mu bulamu bw'ensi. Naye kyatwewunyisa okuba nti nowe bagamba nti omukyalo oyo afudde kawuka. Bantu bangi nnyo abeeraliikirira. Bantu bangi nnyo abaatya abavubuka b'oku ku kyalo. Era wayitawo emyezi egi esatu ng'olaba abantu basaba baketi. Abantu nga batandise okunywa obudomola. Nga basibye ku malwaliro. Bekebeza bagamba bannange naffe kayinza okuba katuyoda dda. Era olwobe nategeerako abaafa nga bafudde kawuka. Naye ng'obala abavubuka bategeera. Abamu badde bagenze ku university. Abalala bafumbo. Abalala bali omu bavubuka. Abeekiwago kugamba bambi. Singa ajja n'afumbirwa muwala wange. Singa ajja n'awasa muwala wange. Beba bagenda maso n'okubanga bafuna obulwadde obwo. Tebabujja ku muti. Wabula baalabirizanga ne bagenda ne beebaka n'oyo omulalu. Naye tiyabakaayananga nga abawe kye baagala. N'abaweerako n'ekyo eky'obwereere. Mwagala ebyobwereere n'akawuka nga kuwadde ka bwereere. Genda nako weeyagale gwali manya ky'olimpa. Munnange kati ebintu ebyo biri common.
biri common mbantu abantu bagala kuwasa abantu bagala kukola sija gamati abantu bagala kugula bamalaya naye mu mayiti abantu bayononeka hey abantu bayononeka sibutayagala kugula bamalaya kuba omuntu era amala kugula malaya ate najja ne kumwana omuntu namukwata kutula nti ensi yewunyisa kale byabaddeyo Kenya nze Ssegawa Murishiti.